Mukama mulungi. Wow. Obudde nina butono nnyo naye nja kusooka okwebaza kyaki. Banaye mwebale nnyo, mwebalire ddala, mutukoze obulungi obutagambika. Ate Reverend Canon, Omukama akutuwangalize. Oyogedde amazima nendabira ddala Waiswa nga naye ali saidi eri akola ki, ayogeranga enjawulo nti ono ali mu kyaki, oli ali mu byabufuzi. Weebale nnyo ssebo, weebalire ddala. Era kyemmanyi bw'aliwulira ku lunaku ku byoyogedde lwe twaleeta mukazi we wano mu kyaki we bagattibwa, essanyu ajja kuba na ly'amaanyi. Neebaza bazadde baffe abatuzaala, omwami n'omukyala bamufumbiro, mwebale. Mwebale nnyo byonna bye mukoze. Mwebale nnyo. Era Edith musanyufu nnyo nti yajja mu famire yaffe. Bamujjanjabye, maama yakola buli kimu. Tata nakkiriza ntubeera naye, ne bava n'ewaka, ne badda ewaka ewa maama asobole okulabira muwala waawone. Mwebale. Neebaza famire ya Edith. Mwebale kutuwa Edith n'omutima gumu. Mwebale mwatuwa Edith n'omutima gumu, kuba ne Edith we yalwala ffe ne twagala okumutwala tebaatugamba kigambo kyonna, baatugamba mutwale. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Muko Sema, webale. Neebaza abantu mwenna abakola ne muganda wange Alex Waiswa Mufumbiro. National Unity Platform. It's a family and it is a united force. Those that have not joined it, those that have heard a lot about it in the negativity, you're only taking time. But when you join it, trust me, you will understand that a new Uganda should be in the hands of the National Unity Platform. Because in these moments of life, I have seen what they can do for one another. I have seen the Lord Mayor do everything possible for Alex to be okay in prison. I have seen the Secretary General tirelessly. Omanyi bw'obeera ku TV olowooza oba omusajja babugatta obuntu n'abeera eno n'eno. Nyo omusajja takoowa, ate omusajja ebintu abikola, si abikola nti Secretary General, abikola n'omukwano gwa maanyi nnyo eri abantu bakulembera. Louis, thank you. Zaidi thono ng'oluusi ankubira n'agamba SG njogedde naye naye agambye tonnamukubira. SG n'ankubira n'agamba Edith yagambye onkubire naye tonnankubira. Kati musajja gwe Edith n'agamba kati gikube kati nga kwendi kwate essimu endala okube. And you know it was because babadde ba mukwano era nga ku bya Waiswa SG byonna Edith byamugamba alwana nnyo okubimala. Ne ku Lwokutaano lwe ntwala Edith mu ddwaliro yalina okubeera ne SG teyamanya naye SG n'ankubira ku Lwomukaaga ku makya n'aŋŋamba banaye nkubira Edith takwata, ne mga Edith ali mu ddwaliro. Immediately najja mu ddwaliro. Weebale. Abantu abasinga ekyalopu yakitwala
it is a title naye nze mutima gwange Joel Ssenyonyi muyita mukama wa Waiswa, muyita mukama wa Waiswa kubanga mu bantu beyenyumirizaamu amwenyumirizaamu nnyo nti mukama we mutuufu. Kati ekyaloopa ekyo kinnemye nnyo, ndowooza engeri gye saagendayo wadde okulowooza okugendayo mu paalamenti ate nga Alex taliiyo, nze ndowooza niwe sikikozesa si musango nensigaza kiri ekya mukama wange Joel Ssenyonyi kubanga ye spokesperson w'ekibiina, Waiswa ye deputy we era yeyagalira nnyo mu kubanga akola naawe ate ng'olaze nti oli mukama we ate oli mukwano gwe, ebimukwatako byonna you have done the best. I thank you very much. Bwe njogera wentyo nina okugattako mukyala we Ssenyonyi Fabrice, sorry for your loss. Abadde mukwano gwa Edith, boogera buli lunaku, every day boogera, basala amagezi agaabwe. Yali ayagala namugamba Edith oba stress nyingi ogenda owummuleko, naye nga Edith takyasobola, naye nga tasobola gamba muntu yenna nti takyakola ki, takyasobola. Thank you very much. Thank you. Alex is very, very grateful. Njagala okwebaza mikwano gya Alex ne mikwano gya Edith. Siraba bulungi naye mbalengera. Mwebale emirimu gyonna, ninamu abamu nga Ssekigozi, simanyi oba waali. Ssekigozi naye afiiriddwa mukwano gwe. Ssekigozi, Sseŋŋendo ne Kiganda bafiiriddwa mukwano gwabwe kubanga bo ebya Edith okuva lwe baasiba Waiswa bo baali babitwala nga byabwe bya Edith. Ye wabakubira nti Edith mulwadde misinde, bo baba batuuse waali Edith kyekigaanyi, Edith tukole tutya. Mwebale kwagala Waiswa na mukyala we. Thank you very much. The employers and friends to Edith, bambi mwebale. Bampadde obudde butono ngenda kukola kyakwebaza and I think that will be all. Tulina obudde bungi tomanya tunayogera ebirala ewalala, naye nga ba employers ne friends to Edith mwebale nnyo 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 nnyo. Mwebale kwagala Edith, mwebale nnyo. Basuze mu ddwaliro, batambudde naye mu malwaliro ag'enjawulo. Ba employers abo Edith alwalidde ndowooza emyaka nga 2.3 naye bamusigaza nga mukozi waabwe, era ndowooza badde afuna n'omusaala paka kati. Tetumanyi oba omwezi guno tunaafuna naye kwegamba basigala naki, basigala naye. Bambi, thank you very much. We are indebted and we shall keep as a family. Nebaza baganda bange bano n'ekito kyange kino Kiddamali, mwebale nnyo bannaye byonna bye mukoze. Thank you very much. Kino kyekito kyaffe ate kye tulina kyokka kyekisenga, naye omulimu gwakikwata dda, gukikwata bulungi kubanga era ne Edith abadde naye paka last, era mulabye mutabani waffe ng'agamba nti abantu bange bakola ki, webali. Aaron, we are around. Mikwano gya Alex abamu bali bize, Magezi, Bisimila, Big Machine, bantu bangi naye babadde mu bulamu bwa Alex ne Edith kubanga badde bamanyi Edith kyategeeza eri Alex, era nga buli ssaawa bakubira tukole tutya kati Alex yali mukomera neffe tulwane omukyala afune eddagala, because njagala obabuulira cancer is very, very expensive to treat. Era simanyi lopu n'ababaka mwenna abagenda mu parliament, it's a time bomb. It's a time bomb. The doctors there want to work, the nurses want to work. Bonna abakozi abali Cancer Institute, what I have seen, they want to work.
but they don't have what to use. Tosobola kubanga in a month you need about 5-8 million shillings to treat a patient. That's a lot of money. But in Alex's absentia, mikwano jejo bankubiranga esente ne bazimpa oba ne baziwereza Edith kwegamba abadde n'abantu bangi abasobola omuyambako nga taliiwo okusobola okubanga mukazi we ajjanjabwa. Thank you very, very much. I think mwebale kutambula naffe, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ono ye metron wa Edith abeera Bulaaya, yadduse emisinde asange mukwano gwe naye Adama zolinya ennyonyi nga Mukama Katonda ate Edith amutwala. But she knows how much you loved her. She died peacefully. And thank you very much for everything you have done. Thank you. Lastly, banaye njagala tugatte engalo zaffe tukubire His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu ngalo ez'amaanyi. Ezo nno engalo tezimala. He has chosen leaders, young, old, female, male, to prepare to take this country to the next level. So many talents, so many people had been identified but not utilized. Robert Kyagulanyi Ssentamu has utilized those talents. Some are not yet with us, with him, with the party, with the nation, but his eyes are always open. Why do I say this? Muganda wange ali political. From mubuto ali very political. Kuva nga tuli bato yaddukanga n'agoberera Museveni, n'alaba lale ya Museveni, n'alaba eya Besigye, n'alaba when we were young nze nga ndi bya mupiira. So he has been political. Bagezezaako muwa platform. Yes, naye Kyagulanyi Robert Ssentamu yamuwa platform era ndowooza agikozesezza bulungi. Ate alina magnet. He doesn't only pull you close, he advises you, he tells you so many things, and he is always there. He's a friend. Kubanga Alex bwe yali ayagala okuwasa Edith n'agamba mukazi wange asaba embaga, n'amugamba ate lwaki togikola kubanga kati oli mukulembeze. Alex najja nanga Edith tumuwase kuba kati ndi muki, ndi mukulembeze, nina okuba n'omukyala. Alex yalinamu ndowooza ebirala ng'omuvubuka naye nga mukulembeze, n'amugamba nti kati tuli bakulembeze tulina okutambula mu kkubo nga ligenda bwe liti. Era mu mbeera eyo Edith ate n'akwatagana ne Babi Kyagulanyi nnyo ne baba nga bamukwano ki nnyo. Era paka olwaleero sinasobola kwogera na Babi kuba ye yakutuka. Banaye kyaki obudde bugenze ate nga kituufu yatuwadde ekifo kino mu budde. Ebirala tujja kubyogera olulala. Ne mwenna mbebaza Bannayuganda mwenna byonna bye mwogera, byonna bye mukoze, empulira gye muwulira mbebaza. Thank you for standing with us. Thank you very much. Edith, umula mirembe. Edith mu buzibu bwabaddemu naye nga mu week watagenda lwakusatu alina ogenda olwokutaano mukomera. Every week, I think even the last was the other week, Wednesday, and that time she was really weak. I think I was told Alex nagezaako omugamba
nti Katonda singa akwayo emyezi emirala ebiri nyinza okusanga, but it has not come to happen. Ne tuba muwulidde wano nze ni munnamateeka nkoze amateeka emyaka egisuuka 3. I retired as a chief magistrate. During our time, it was even an offense as a judicial officer not to give a ruling of bail instant. You would be called. You would be called if you adjourned a case to give a ruling on bail. You would receive a letter to explain. But today, it has become a mode. Abalamuzi bajja mu kooti, state n'agamba nti I'm not ready to verify documents. What documents are they verifying? LC letter ne national ID. N'akyagaliramu ewiiki meka 2. Ne bazimuwa. N'akomawo n'ateekamu objection. Ne bamuwa naawe wiiki 2 eza ruling. Ogwo si gwe mwezi. Kati olwo lwenaabeerawo ate oli omulamuzi tabeerawo. Ne bagwongerayo. Olwo emyezi 2 gikoze eki? Naye ng'abakulu tebakifaako. Kati it is normal now to adjourn cases as they feel. Baatu ebigambo era twewuunya nnyo ffe abamu abaakola edda oba abisomedda tetumanya amateeka kati bwe gaakyuka oba naye ate tegakyukanga n'oluzungu terukyukanga. Ekigambo shall tekifuukangako will, because shall in law is mandatory. And now those who made the Constitution of the Republic of Uganda said someone on a capital offense after 60 days shall be granted a court bond. But our courts today, they are interpreting it as they wish. Very unfortunate. Because all these people, now you go to prisons, they are overcrowded. Why? Our judicial officers, kintu kirawo kyakusanyiramu obulamu bw'abantu babulekaawo nga bwe baagala. Ate ffe batusomesezanga tugamba nti ffe otuprotectinga rights z'abantu. Era ffe twakolera nga tebatukkiriza kutuula mu security meeting. Woba okulira district oba region oba yita security meeting nga bagamba onaagituulamu nga bateesa nti olwo tugende tukole panda gaali ate nga nawe wabaddemu ne bakwata abantu ekiro kyonna bikibi ne babaleeta ate mu kooti yo kati onaabakolako otya. So ffe nga you can't sit in such security meetings. Bo babikola ebyabwe state ne kooti eba kooti. Naye kyakusaalirwa kati ennaku zino kooti zaffe zifuuse kibaagala tebazikozesa. Kyenjagadde nakyo okukituusa nti kituveemu nti bannange oba tunerwanako tutya simanyi, but the judiciary, the way it is interpreting the law, as far as I know, it has not changed, but our people are interpreting it kifuula nnenge. Always bagamba nti waliwo akasimu akava awalala. Ffe twakola nga tetubufuna abantu abata naye bannaffe abaliwo kati tetumanyi kibaliko. Era ensi eno twesabire waliwo tunaagenda mu ngeri eyo bajja kukwata bakusuula eri bakwerabireyo, because there are people who are rotting there. Ekyo kyenjagadde okwogerako about court, because this way will not be there now. The case is in an capital. By 60 days katugambe nti ziri bail endala zonna baazigaana, but the mandatory one was what? Mandatory. We would have got that one, but it was denied. Let us pray that tunafuna omukisa obenkya ne beddamu ne bamutuwa n'asobola okuziika mukyala we.
nebaza ne muwala wange for the good work they have done ku mulamu waabwe. Yasooka Alex bamukwata, Damali twamuwaayo bakati tasobola kuba mu nju yekka. Damali n'asenguka kuva ewaffe genda abeera ne Edith, era batambudde bonna, era yasize omukka ogw'enkomerero nga bali bonna. Damali weebale. Abantu mwenna mbebaziza, mwebale nnyo. Tugenda kuziika lwa mukaaga ewaife e Busoga, Luuka district, ekyalo Busiiro. It is 16 kilometers from Magamaga. Those who know Magamaga, or if you Ganga Road, Jinja Iganga Road, there is over Batunda Waraji, Awunyenyo Waraji, Awaita Wandago. Then you get where the railway passes up. The train, Chitirirwa, the train passes up. So when you turn on your left, from there it is 16 kilometers, you will reach our place. Even if you reach the trading center, Magamaga, still you turn left, you reach. Nobere Magamaga no bagamba, ngenda Busiiro, bajja kubuuza oba omulamuzi oba wa baba waiswa. Then you will have reached. Tobuuza ojja kuvuga straight, the road is not bad, the road is good. Mwebale nnyo. Maybe nja kubaza as you heard, Edith bwe yatandika okulwala, netufunamu obuzibu kuba omwana wedda mulabe oyo. Definitely omwana teyasobola kuwonka. The first week ey'okuzaalibwa ebbeere lya Edith ne lizimba. Kati batandika okudduka mu ddwaliro here and there. Kati Nalongo n'aba nga alina okudduka okuva ekitendo okujja bye babeera paka lwe twasalawo tubagamba muli baana mudde wano tubalabirire wano ono asobole okujjanjaba omuto kati okukwata the younger girl okusobola okumuwa amata. Nalongo weebale nnyo. They have done it, and we thank God that the girl is alive, and we hope we shall keep them, God willing, giving us time. We shall look after them. Thank you very much.